Nakaya Primary School somero lya government erisangibwa mu town council ye Kanoni eriri mu mbeera embi ddala ng'ekizimba abayizi abali mu bibiina ebya wansi mwe basomera byayiikadde oludda nga kati abayizi bali mu kutya nti obudde bwonna kyandibagwira. Katusime Penlop omusomesa w'ekibiina ekyokusatu agamba nti abayizi basomera mu kibiina ekyagwa ng'enkuba n'emala etonnya tebasigaza mwana yenna mu kibiina anti bonna badduka mu bibiina birala. N'enzigi ennyingi tulina we tuyitira ng'oyawuddeko olugya ebituli bisatu ng'abaana bafuluma. Bw'oba osomesa oba okyali ku lubaawo ng'abaana bakudduseeko dda. Enkuba bw'ejja n'oweeba empewo ng'okusomesa kugaanye. Ye omukulu w'essomero lino Nsubuga Samuel agamba mweraliikirivu anti ne senta namba yaabwe egenda kubaggibwako olw'embeera ebizimbe mwebiri nga kino kyava ku mbeera abakulira ebigezo bya Inebo gye basangawo ng'ebizimbe abayizi mwe batuulira ebigezo byali mu mbeera mbi ddala. Omukungu wa Inebo District Monitor wamuyita Mwambiziwa yajja ng'ebizimbe bye tulinawo bino ebitono bino ng'abaana ku desk batuddeko babiri. Era ali ayagala okusazaamu senta namba yaffe ne twegayirira bwegayirizi okulaba nga tusigazaawo senta wabula yatuwa emyezi mukaaga. Ono era asabye abazira kisa okubakwasizaako mu kuzimba ekizimba ekyagwa. Tusaba bwe tufunayo bamwoyo gwa ggwanga batukwasizaako ng'abazadde ng'abasomesa essomero lyaffe ne libeera nga litambula bulungi. Ye omubaka wa Gomba East nga y'omu ku beegasse ku mukolo guno ogw'okusonda ensimbi Saze Godfrey asabye abazadde okukwasizaako essomero lino baleme kwesuulirayo gwa naggamba. Essomero lizimbibwa ku mpagi ssatu mmwe abaana n'abazadde naye ku ezo empagi essatu kuliko eba enkulu y'ey'abazadde bano nti mmwe mubeerawo lwa abazadde. Saza asabye abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe nga babakuliza mu mpisa ennungi basobole okubeera ab'omugaso mu ggwanga. Bwe baba bazimba omwana oba nga basomesa bamusomesa ebitundu asatu ku by'alina okumanya mu nsi. Ebitundu ameka? Ensambu yonna mwe abazadde mmwe muyina okyeteeramu. Bo abazadde basabye gavumenti okubakwasizaako ku mulimu ogw'okuzzaawo ekizimbe ekyagwa. Abaana bali mu bulabe essaawa yonna enkuba bwijja tuba mu kusabirira naye singa Katonda tuba tufunye abazira kisa ne batukwatirako nga naffe bwe tweyambayamba tusuubira nti essomero lyaffe lisobola okubeera ery'omulembe. Omukolo guno ogw'okusonda ensimbi gwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo okubadde omubaka wa gavumenti e Masaka RCC Masitula Nava era ono anenyezza abakulembeze abalemereddwa okutuusa amawulire ku bikwata ku masomero nga gano gasobole okuyambibwa. Ate obukulembeze yeffe abaweereza n'ekikoofiira kubanga ffe tulina okumuwa information newankubadde nti ffe bye twonoona bimaliriza bikubye ye ku mutwe naye njagala obategeeza ebigambo bino nti omutwe gukyali mulamu ekyamazima ffe abaweereza naye ffe tutatuusa bulungi. Sandra Nabagala ne Irene Mirembe BBC Refina Gambuze.